Saawa 4 paka 5, Monday paka Friday, saawa 2 paka 3 ogwakawungeezi tubeera mu puroguramu Amaka n'Obufumbo. Oyinza otya okukwata disappointments mu maka? Omusajja omuzibu, omukazi omuzibu, oyinza kukola ki? Bwewaba wenkayana n'entalo, ye osalawo otya? Ebiyamba amaka, ebiteekateeka abavubuka okuyingira obufumbo. Buli ssaawa 4 paka 5 ez'okumakya olwa puroguramu Amaka n'Obufumbo. Ate era akawungeezi puroguramu eno ejja kuba eddamu okuva ku ssaawa 2 paka ssaawa 3 ez'ekiro. Tegeezaako muganda wo, mulirwanaawo, bbaawo, mukyalawo, omwana wo, omuvubuka n'omuntu yenna ali mu maka oba ageeteekerateekera abeere ku puroguramu eno, kubanga ya mugaso, ya muwendo, ezimba, etuteekateeka ne tukola amaka amasanyufu ate agajjudde emirembe. Nange omusumba Ssebaggala Ivan Samwiri, buli ku makya saawa 4 paka 5 ne saawa 2 paka 3 ogw'ekiro. Kkiriza weeteeketeeke, tuyige ate tunyumirwe wamu naawe.